waliwo video Pastor Bugembe yafulumiza najirabyeko ne video tebadde nunji yatuswaziza nnyo nga abalokole waliwo video efuluma ngesinga ne nudes eza desire luzindo obubi obange esinga ne nudes eza abantu bonna bitwakala banaddala singa ebevudde wa mulokole mbadde nsaba video eno mukirabe. I am a pastor. I have been here for over 10 years. All the girls that you see here are not born again. They are not. Yes, they accepted Christ, but they sleep with their boyfriends. They lie. No woman for Wenja Wu. Pastor Bugembe Nsabo Kutegiz. Ntividiye. Sin nunji kufuruma. Kubanga to soga jetegiri sogambi. Ntiechi fochino chimasemwe miyaka kumi no musobyo. Bobanga chifo chimasemwe miyaka kumi no musobyo. Ngo wuli denjiri. Ngo somesa. Ngo saba. Ngo waye kanisa. Nga wenenya. Kubobi bibwe kanisa. Nga nabantu boba somesa katonda ne Kristo. No musaraba, no musaigwa Yesu Kristo wa Nazareth. The blood of Jesus of Nazareth. Then no jano wa report kukirasi, kubana boso mesa, kundiga zosumba. Ha! Bandangu. Abantu bala iti, the one of the church, monabu wala mwana. Bafere, bayaye, babbi. Kitegeza kuwa musumba. Gwori no obuzibu. Kubanga, amafuta gava kumutwe, ni gaka wansi. Echisoka. Yesu yatugamba mulabire kunze. Kubanga nze ndi mutefu. Ne Paulo yagamba nti kale oba kisoboka mugoberere nze kubanga nze ngoberera Kristo. Abantu bagoberera byoyogera oba byokola nga gwe omusumba. Byokola ekiro, byokola emisana, bwe bulamu bw'abakkiriza. Ate Katonda bwe tusinza, Pastor Bugembe. Katonda oyo ye Katonda nannyini nnimiro ajja ku mitingo omwaka guwedde kanoonye ekibala. Bagalatia 5:22. Naye bw'obanga ogamba nti ekkanisa yo ejjudde Bagalatia 5:19 kitegeeza Kigalewo Ogituume poko joint. Kubanga ekigambo light oba ekitangaala kiva ku ttabaaza ey'ebikondo 7. Ettabaaza eyo tugisanga mu Zaakaliya 4. Ettabaaza eyo tugisanga mu Zaakaliya 4 gye bayita menora era ndowooza mugiraba ekifaananyi kyayo mukirabaawo. Etabaase eyo gwe ye mwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu ayawulamu ennimi 7 kye kitangaala. Ekitangaala ekyo ye ttabaaza ebikondo 7 etuula ku ntebe ya Katonda. Revelations chapter 2:1. Nti oyo Katonda akutte emyoyo 7 munyenye 7 ne ttabaaza ebikondo 7. Ettabaaza eriko the spirit of knowledge, discernment n'ebirala yezala Galatians 5:22. Kati bw'ovaayo n'ogamba nti ekkanisa yange abantu abalimu bayaaye babbi kitegeeza gw'oba n'obuzibu kubanga obasumbidde emyaka egisoba mu 10 ogenda kukola solution ebeeremu nti bakole nga Aaroni ne Musa. Musa yakomawo ng'abantu bakoze ennyana yabagamba nti abakatonda mudde wano abasitaani ababayaali mudde wali ababayaali abadde eno ne bakawumpuli n'abatta bono ne basigalawo keera ku bakyo bagambe nti omwezi n'omubbi ayagala obwenzi n'omubbi awaniko omukono atabwagala yeenenye abwagala afulumere munasigaza abantu babiri. Bw'osoma Ephesians chapter 4:11 ekulaga the qualities, the five qualities of a church. Abantu abo abataano babula mu kanisa. Ekkanisa egenda evunda mpola mpola. Pasita abeeramu, nabbi abeeramu, kabona abeeramu. Tuyina amakanisa mu Uganda ng'abasumba tebasula ku makanisa, basula waabwe ne bajja buzi. Kyokka ate original Bible n'enkola y'Ekiyudaaya eya Ibulayimu, Isaac ne Yakobo, kabona asula ku kanisa. Kabona yeetikka ebibi by'abantu. Kabona yeegayirira Katonda ku lw'ebibi by'abantu. Kabona asiiba, kabona asaba. Kabona ne bw'ogenda ku kanisa essaawa 11 ez'ekiro omusangawo. Kubanga oyinza okuba ogenda kwetuga n'ojja n'okonkona ekkanisa ekiro nga kaana bwe yajja n'ebizibu n'omusangawo ng'atudde n'akuyamba. Naye kino kibuuza abasumba bwenna. Singa omuntu ajja ekiro 7 ogw'ekiro ng'emizimu gimukubye anaakusangawo ku kanisa. Singa nabbi w'obulimba ajja kusaba nga 11 okuloga ekkanisa anaakusangawo mu akawunti attacking. Lwaki bino byonna byonoonese? Bino byonna byonoonese kubanga
Psalms 15 terabikidde mu barokole. Kugamba abantu tubasisiriza busisiriza. Obuwalawala bw'oyogerako bunoonya basajja atajja kwekanga bunoonya gwe. Kubanga amazima naawe oba tolina mukyala. Bw'oba tolina mukyala ojja kwekanga Ekanisa Light of the World abawala abasingamu bonna banoonya pasita nga bonna awasaba ajja kudduka. Awo kitegeezo ga nti owa Katonda adde wano owa Setaani wa Bayali owa Lucifer adde wali. Abagenda bagende basigalewo batono kubanga Katonda teyatutuma bantu yatutuma myoyo. Bw'osoma Psalms 137 verse 5 to verse 6. Kulaga lwaki amakanisa gongedde okwonooneka. Amakanisa g'omu Uganda gye mmanyi bwe nkulidde gaakya wa Israel. Tetuwaayo ku ssente za Isirayeri. Tetufaayo kusoma Torah scriptures. Torah scriptures ye Genesis 1 paka ku ye Genesis paka ku Deuteronomy. Ebitabo bya Moses, ebitabo by'obunnabbi, Old Testament tugatako ne New Testament. Kyokka nga bw'osoma Genesis chapter 1 ye Revelations 21 oba 22. Byonna bikwatagana. Bayibuli egamba mu Psalms 137 nti bwe nnaakwerabira Yerusaalemu emikono gyange gijja kunafuwa n'olulimi lwange lujja kwesibira mu kamwa kange. Kubanga omusingi gw'obulokozi bw'otoyagala kkanisa eyonooneke mbanye enkola za Isirayeri. Waayo ssente mu kibuga Yerusaalemu. Ekkanisa z'abalokole mmekezi waayo ssente mu Isirayeri. Kati kitegeeza tugenda kufiirwa ekibuga ekiri mu Revelations 21. Ekibuga ekyo mwe mugamba mwe mwafuuka Abaisirayeri. Ky'ovaolaba ekkanisa zijjudde ababbi abafere. Bw'oba oyagala omufere wano nga pasita bwe yagambye Bugembe omusanga ku kkanisa z'abalokole. Obuyaaya obujjudde lwaki? Tetutegedde musingi. Ekkanisa eyogerwako mu Revelations 21 ky'ekibuga Yerusaalemu kiriko emiryango 12. Kiriko enzigi 12. Kiriko amayinja 12 nga gawandiikiddwako amannya g'abaana ba Yakobo bonna okuva ku Lawubeeni okutuuka ku Benyamini. Era ojja kusanga abalokole tebabimanyi ate baagala kubimanya. So Pastor Bugembe, mbadde nkwegayirira ababbi n'abafere gw'obasibyemu keera ku makya ogambe nti ababbi n'abayaayi ababwagala mufulume abasigalamu mwenenye ffenna tweyongereyo. Bye tukugamba nange mbyegamba n'omulala abyegamba kubanga bano ab'ensi bafuna obudde okwogera ebyabwe bye baagadde. Ffenna tutafuna budde kweyogerako ng'abalokole ne tusigalawo nga twekwese ne twonooneka. Mukama abawe omukisa.